Waliye na maulira marunji gava mu bizonto no mwamiza ne romurunji the final channel. Nyonga feba sofi tu simi de dala. Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas and a Happy New Year. Jagalo kweba za. Mena mikono mwanika mikono mtumuleni. Jagalo nyo kweba za. Mchala Evelyn. Abala ba final chano mujamula. Mchala Evelyn. Mujamula. Galubindi muziraba. Nevaza Bizonto Comedy. Nevaza Sofi. Nevaza Penny Tijan, Nevaza Roda, Nevaza Chaisi Sibira, Nevaza Omukulu Wasaja, Nevaza Olivia Nakonde, Nawena Aliku Final Channel, Nevizonto Comedy, Okutua Gira, Wevaza Otukwa, Tirako, Taswara, Kobam Nai, Jiraloku Subizazi, Yonange, Kulaba, Nole, Jirigo Gamba, man. Divana, Yenda Koro Mukoro, No Tuka, No Gabakadi, No Kora, Neta, Baja, and this when Nakora, Obuyambi was to Kanoja, Toze Murundi Gumu, Oze Mirundi Kumbi, Evidi, Nayega, Namasim, Maiti, Whoever Guminkiriza, Yonavi Jakuchuka, Wafe Tukukozi, Waja Mungu Wagese, Buriabayambako, Mongeroku Musavira, Wanafunendala, Era Jakoma, Mubere Burundi, Omukamaku, me. Tusanyu sobaraba tuweba semirimu Bizonto vya mukama tuwabu zako Ebirabo bibino tulese mifariso Tuweba zanyo zanero o wafaino chano Twalite tuwa manyicho kana batu mlamba Tweba za nyomu kama oya bakumye. Akuba kuda final channel. Nimba gamba nangi nabe ngendo tuo kilida because amanyi gange si gange. Gaba goberezi ga mikwano jange na bantu abe njaulo. Nabasubi za anti nilo kuleta Christmas. Era mbade seba kangangamba vana neya mamu kamera. Nino kutuo kiliza mu kamera. Era netufona obuyambi obwe njaulo okuva mbawagizi bafe abe njaulo. Era ne nkwatibwako ne banange bwe tukola omulimu gwe gumu ogwo ku YouTube Bizonto ne ngamba Bizonto.
ngamba bizonto mungwati leko sigenda kuswala era basajja wadde bazonto naye bakola ebintu ebitegerekeka era mu ngeri eyo bo basanyusa bagenda sooka bawe musho kuba ate mwandigisanze kankwase sabazonto Sabazonto vuga bakube sho Christmas etusi waliye na maulira marunji gava mu bizonto no mwamizane ro mulunji the final chano bizonto mukama yatutuma tutuke kunseno tubayambo kufune subi akadeke kako gwaliye yatulaboka kasa Tio uliro tiamuli, ngomu anango nali wano, te afunye ranchi. Banangense nombinyo, eringa minzani, lero nolinga bosi, encha bichuka biti. Twesi myokubane mitima, eji junaba naku, neza nero webalo mutima. Ogulingo gwaffe kakati chensa babannange tuyambe bannaffe kubanga okubagamba bino tutandise obubaka tubaniriza mu kitambiro kya bizonto ekyokubiriza okuyamba wamu n'okuzzaamu essuubi yeffe bizonto byammwe bina ebitannafuna ssuubi lyonna lyawukana naye nga tomanya gye bujja fimero ne kali kayanga akagezi oyinza okwesanga nga beeyawudde tuwagirwa Home Connect Properties batusaamu amaanyi kulabika ntukola ebintu ebyo byannaggwano ne tulabika nga tutuuka gye muli mu mbeera zonna Sabazonto tutwale maaso ne Bizonto Sabazonto are you okay? We are okay. We are the first thing in full. Atenga tuli sexual doma. Lero si comedy. Lino somo ddala. Twagala gwa tulaba. Obeeko byoyiga. Kyokka n'ono ali wano. Gwe twazze okulaba. Abeeko kyamanya. Mu ngeri ey'enjawulo. Ekisookera ddala. Tusooka kwebaza. Omusajja Zanero. Owa Final Channel. Ye yazula abaana ng'embeera yaabwe yeetaaga okuyamba bwato n'atugambako tetumwebaza kuzuula tumwebaza mutima kuba abaana bano bangi nnyo ababamanyi nga babatutte ebbanga era nga babamanyi naye omwami ono ayitibwa Zanero olwabalabako teyakikomya mu kkubo n'anoonya abantu abanywanyi baalina n'abagamba abange tugende tuyambe era bye bigere bino tuleese buyambi twebaza nnyo mikwano gyaffe egya bizonto tulina omuntu wano erinnya tulirese naye olwawulira nti waliwo aweetaaga obuyambi obu Yakwata kalina ketuze nako wano Katonda mulungi Mwemuli eye wamwe Mugambe nseno Eri bafunze etya Temuyinza kulaba wo Njagala okubagamba Tino mubaana bano Osangamu abamu Nga bajjajja baabwe Oba bataata baabwe Bali bamanyi nnyo N'okusingako kummwe Oba okubenkana Naye nga bw'omanyi Enseno ekyuka Ate nga terwawo Abadde boss N'afuuka omukozi Ekyo kijjukirenga Kale bw'oba osobola Baako gw'oyamba eyo Oteekwa buteekwa Okuweebwa empeera Buli muntu ali eyo Lwagamba nti nno Neeyanziza nnyo Kigenda mugenzi Mukama akiwuli Nakuwe ekikusaana muyambe ku bantu mumbeera ng'eno nga tonoonya kuddizibwa yadde okuwaanibwa empeera nnyingi ezigenda okujja enseeno gy'olaba ebbanga lyoliko lyerisinga obutono naye ovaako otya tayimu gyetungaetu nga bakuwaako lipooti nga bakwogerako nti nno wakola ki wayamba ku banno oba abagoba ku ttaka infacti omulamwa ogufaananako gutyo gulinga omunene tuliguleeta olwagwo muyambe abantu naddala abalinga bano kubanga waliwo ensonga lwaki olibw otyo ng'atono alibwati Yambye mwebale. Nakugambye nti nno. Waliwo abaana wano. Nga famire zaabwe. Zaali bulungi nnyo. Nga time yatuuka. Ne bikyuka bukyusi. Nga bazzukulu baabwe. Beba n'abali wano. Bw'obeera oyamba. Toyambira ggwe. Oyambira mwana wo. Oba omuzzukulu. Nti ggwe ng'omuntu. Bw'otafuna mpeera. Omwana alifuna. Oba omuzzukulu. Kati nammwe mikwano. Muddemu essuubi. Yesu embeera mbi. Naye bijja kukyuka. Musabe nnyo Katonda. Mube baana balungi. Enseno gye mulaba teriiko nnyiniyo ate omukisa gwo teguweta koona kyonna ky'olina okuba oteekwa okukiba kubanga Katonda tali azaamaanya nammwe abaliwo wano waliwo bangi nnyo baserebwa ab'enkya ne Katonda akimanyi mulimu abalala wano nga bajja kufugako mu bifo eby'enjawulo tayimu ejja kutuuka kaleetemu ekyawa muddeemu essuubi alina kyansi esoma gikozese bulungi temukola ebintu ebinyiiza abalala Katonda abaagala abawadde obulamu okutujja ewaffe n'atuleeta ewammwe waliwo ensonga awo ate tujjako
koma wo. Nyongera okuba kubiriza. Nti mutenye abakulu. Mubawulirizenga. Katonda mwaita. Mutenye okatonda. Musaba obutakowa. Temulwale ndwadde. Zinezo obukaba. Mwewale emizemi bi. Eginyiza katonda. Mubeba gumikiriza. Byonna bijja kuchuka. Ogwaffe tugukoze. Bwatyo Mungu bwageze. Buli abayambako. Mwongera okumusabira. Bwanafuna endala. Era jja koma wo. Mubere bulungi. Omukama akuume. Tusanyu sobaraba tubeba semirimu bizonto bya mukama tubabuzako ebirabo bibino tulese mifaliso twebaza nyoza nero owafa ino chano twalite tubamanyi chokana batulamba twebaza nnyo mukama oyabakumye ebirabo bibino tulese mifaliso twebaza nnyo zanero owafa ino chano tetubadde bulungi tuleseyo butono choka tujja komawo mutusabire ebirabo bibino tulese mifaliso twebaza nnyo zanero owafa ino chano tulinayo munnaffe eyatukwatiddeko tayagala mwogera choka yebale ebirabo bibino tulese mifaliso twebaza nnyo zanero owafa ino chano temugwanga musubi mukama kyabagala mujja kugasa eggwanga muli bamanyi ebirabo bibino tulese mifaliso twebaza nnyo zanero owafa ino chano tuyitibwa bizonto tusibuka bukoto omukama bakume kale mweraba bana munsudiza buli gyosimanyi nti erinnya lyange lisoboka okuyimbikako abatalina magezi bonna we balowooza anawe mukyala Sophie Soko gye mukyala Sophie yono omukyala bano be bayita bizonto tubiraba ku TV obadde omanyi nti olibeerako ne bizonto nga sianga ntandika nti era neewunyiza ffe baani bannange beerawo ono ye Ssaabazondo yakulira gurupu eno gyolaba eyabizonto etera okufuna era ebyebizonto naye era neetereranga bizonto bannange tusiimye nnyo tweyanza tweyanzeege bannange eyabatuzaalira yeebale n'atabatuwulira era tusaba bakatonda abongere obulamu naye okwo okugaba mutugabiridde buli omu katonda agaziye ensawo ye kuba netulina kisingawo kyakwebaza abasajja bano nabagamba nti nabaddeyo ku ground naye obuzibu bwe nalabye ew'okusula wazibu ebyendya ebyensoma ne baŋŋamba ffe engeri gye tuli bizonto tunyumirwamu nnyo otulo naye nga tuyogambye waliyo abaana abato emifaliso egyo gyonna gy'olaba engalo abakulu bano be bagibadde emabega era be bakoze buli kimu okulabanga mu ngeri yaabwe simanyira gye bagijje naye mu ngeri ya emifaliso mulina fakitole y'emifaliso tetulina fakitole ya mifaliso gye twagijje wakunnyonnyola tujja kunnyonnyolayo droni tebatwale si bya droni omanyi munnyonnyola byakwebuuzaako mu time ya bride price kikyoyagala okubuuza mukyala Sophie kinsobedde kikino mukyala Sophie abaana bano bonna basula wano bonna abaana basulaawo ssebo obafuna otya abaana abo mu kubafuna abamu abaana abamu bava ku nguudo abamu abaana baleeta ne babatusuulira n'olowooza nti osanga onooba oliawo n'olaba mukadde we ne tugenda ntulipootinga kubeero si ku poliisi oyo n'ataddira ddala kale bwekityo tugenda nga tufuna abaana abo bonna nga obalaba tekuliiko mwasirizi era abasinga amannya tutuuma kuba tugenda tutuuma amannya nga tutabulatabula obutasosola mu madiini essebo siina kirala
Christmas ndo uza. Bane mujie kwa balabe mwenanga we muli. Ma muli wasi ngawe tutambuza bannange. Waneno wale we mchala. Atayagala kulabika mu video. Bamuita mchala Evelyn. Na ye na ye. Ebintu ebyo byolaba ebikopo. Kukubide kwa mungalo mamu uli. Bikopo, badi. Ngawe nagambye nti amanyi ga final channel tegali munze kubanda ange era nange neyi yanaeze chemanyi kyo mukutu we guba awo gulika abantu ebenjawulo so njagala okwebaza abantu abanyambye ka benjawulo mchala Penity Jan obanjo gereyo takala kogera no jayi na Penity Jan we bale nyo mukuru Roda we bale nyo omukuru Charles Nsibirwa we bale nyo omukuru wasajja wasajja omusajja oyo ali mu America ye yasalawo n'agamba nti ka internet kaberengako akaberengako naye webale nnyo omukulu Olivia Nakonde okusinziira mu America naye ayiyewo mubiri n'agamba genda obengo kisobola n'ebizondo ne bankwatirako abo betusobodde otambula nabo naye kyembambanya nti omukyalo ono alina abantu abasoba mu ataano mu kitegeeza okusoma kugenda otandika tuyinza okwetaagayo ate pushi endala eno ebadde ya Christmas nga we nagisuubiza naye ebyensoma bigenda tandika so tujja kwetaaga obuyambi ebyokulya akawunga muceere ebiti byonna byonna obirabye nabadde nkugambye onoonye embuzi bannange mukubengalo embuzi Kalvini Kayanja ya jimpadde abali ku internet bajja kumutegeera Kalvini Kayanja ya mpadde embuzi eyo nabadde manyi tujja kujja tusikasika wano embuzi naye tetusobodde olw'obudde era ssebo tugenda kujifuna ebyokulya olina ebyokozesa olina engalo ziri wala emizira era okujjako ng'olina ky'ogamba abantu ffe twagala kukuta kuba obudde butusobedde okujjako nedda sigenda nga sinakuta mpaka zindalo kale omukulu amanyago amanyambitibwa chamba de tone abasinga obungi bamanyinga kazonta akagezi kazonta akagezi kazonta akagezi kaze ebintu biteredde teredde tewola ba yafe biterera jina unya nyabo wanje sebo nkuita naba zonto lyerinya lyo lyerinya lyanga basinga lyebamanyi naye ngeriya ddala yenze kisache Annabelle Kisache Annabelle. Yeah. Eh, hey, nsanyu sokulaba. Mbadde no nkulabidde banga naye nga ku final channel. Tonnachala ko simanyirwa. Ndako miswiba. Eh, nanda miswiba era yekweka. Ah, omukulu Giant Zone. Giant Zone. Nzemba singo obugulumivu. No waggufu. Era gwo singo kuba zone. Era kubonawe kuba akakoyi. Eh, nzembe etika. Eh. Walole chile. Amanya gosebo. Nze mbabali maliseli. Waliwo ekintu ekirala bizonto abaana bano bayinza okuba tebamanyi balinza obbalaba obulabe mu bizonto gwe manyi olinayo ekirala nakyo kibagambe ffe tukola ku Radio Simba tukola mu binsanga wano n'omukulu ojo ekirala tuli boogezi ba ku mikolo eyo abaana gye bajja era otulabira waliwo nnyo wasimba sabazonto wanje naawe maliriza abaana abo abaagala kuba ogambye oba oyimbye nno oyimbye ekintu ne kinkwatako katanka abe ne ngamba yi musajja asobola n'okuwandiika bino ebibuulirirawo ebiti abaana abo bakulaba abaana bano bateekeddwa kumanya ekintu kimu n'atali wano ng'ali ku final channel ng'ali ku bizonto comedy ng'alaba ebintu bino olina okumanya ekintu kimu nti essuubi ly'omuntu teriva mu bbanga gw'olina okulyeteekamu gwe kennyini ng'omuntu bano abaana yes bayinza okutunula nga mukadde bw'agambye tebalina mwasirizi abamu babasuula tebamanyi waabwe tebalina kye bamanyi bamanyi nti obulamu bwabwe buli wano muno muvaamu omuntu n'afuuka pulezidenti w'eggwanga lino naga nti MP waabwe Siro South mu New Uganda yes n'olwekyo bakwata bulungi era njagala kwebaza omukyalo ono leero ogenda funa tolaba nga kitambudde bwe kiti ogenda funayo omuntu omwajja agambye nti nze njagala kuwererako omu amunone amutwale ogenda okuwulira ng'ali Massachusetts nga gy'abeera era ajja kuvaayo nga wanjawulo abeereko bingi nnyo byagenda okukolera eggwanga so ffe tuteekeddwa obbazaamu essuubi so si kuliba malambo mazi naye nabo bateekeddwa okubeera n'empisa nga bawulira mukadde waabwe kuba gwe balina bwe lukyo olunaku lumu ne babawa anoonya gw'anaayamba era ono yalikomendinga naga nti ono yatajja kunswaza kitegeeza baana mmwe gy'okoma okubeera n'empisa emikisa gyo gy'okoma okwegaziya n'okweggula mubeere bulungi mubeere bayonjo mutye katonda musabe
byonna bijja kutambula bulungi. Tewaliwo muntu yatondebwa nga nakubeera bubi. Byonna bijja kutereera. Bano abaana abantu abali ku final channel kye mutamanyi, njagala kukunga abantu bayambe ku bantu. Bano abaana mubalaba bano ne mugamba nti abo tebalina bazadde. Osobola okwekanga bano baana baba minisita abali ku mulembe gw'obote oba bazzukulu baabwe. Naye ng'ensi yatabuka abazadde bawanga abajjajja badduka buli kimu kyagenda. Abaana be baali bazadde abazaala bano nabo ng'embeera yabatabuka. Embeera yabakuba. Kaleero oli minisita naye ojja kutukesa nga bazzukulu bo be bano be batuyamba. Kinaawe yambako. Kinyinza okugamba kyo. Mukyala Sophie, bookola nabo. Je suis venu à la maison. Mukama namuonyanga namwisa mu mbeera zonna. Tusaba Mukama abayise mu mbeera zonna abakolera ebyo musinga okwagala kolera binene ebingi Mukama atuwera omukisa. Nyaba ate gwe. Jessica Tamsuza ni Metroni. Metroni wano. Metroni wano. Sophie, obudde bwa kafyu. Ndowooza obumanyi. Abaana nga bazina yaka ebabeesibye dda nga balinda bagenda tuziniramu. Bannaye abali ku final channel tusaba abaana bajje batusanyuseemu wano naffe tubalabe kubanga obudde bwatukutte bukwasi naye nga bingi ebyabadde mujje. Nakutawanya wiki namba siri mwangu nnyo naye omutima ogwo oguyamba gwavaawa bwembeera naye nali sibamanyi bano kati final channel tukulabyera tukwebaza otukwatirako obutaswala kuba munaye kirala okusuubiza ensi yonnange kulaba n'olemere kiringa okugamba abantu ndi bannaye ngenda kukola omukolo n'otuuka n'ogaba kaadi n'okowoola banneeta abajja atiswe nakowoola obuyambi wasituka n'ojja toze mulundi gumu oze emirundi kumpi ebiri naye nga n'amasimu mayitirivu abantu bano ababeera ku intaneti ne balaba bino bagambye ebyo byabavubuka ebyo byabaana abanoonyeza baabwe oyinza bagamba ki abantu abo babanga babitaddemu obuto bubonga abato balonzo bayinza okulonza oyagala ssente naye kuswe kye tulabyeko kyetulabyeko nabo bafuna omutima ng'ogugwo kyembadde nteesa bwentyo kubanga olaze omutima ogw'ekisa bw'otuuka wano n'olaba abaana tebalinawo basula
abana tebalina byakulya naye olwanyi n'olabantu obaleetera byosobodde okuleetako n'ebyokusula obireese kati kikulu ekirala ekiriwo ekifo we bayinza okudda wano babaazikawo mbu bwazisi balima kalitunsi era waalikula bayinza okwagala omutema babajjewo anyway. Mchala Evelyn ni simu wa bigambo nyo nga feba na maulire na ye mbade ni nomote kamo kamero Lorenzo nganti wiki bili kumbi nga ndega ilida na inga nange siku asibuwa nange nga bintu wala tusanyo senyo kubirango tupati deko ilani tusaba ndi toji ango kubuliwa uliraka simu tugamba zanero bambi duki la o kubanga tuba tuweta agabantu nga kwe okutu imirizao tuwe yanzi zanyo mwala wa munda bileka video nakalabe na yoru wale rota zea atina aduma nye damusa angamu. Okay, this is the final channel being no way out. Ngabu lijo, final channel, tuasalaone tugamba anti wetu subiza, tulinofubo kulaba anga tutu ukiriza. Ndooze chifana nchiriche mwala wanga tusabobu yambi, chaharikobu echiti, nobu yambi mtu wade mubulabye. Mbade no mukisane, ntambla neba nange vizonto comedy, mtu wagire fena, mtu wagire fena, the final channel vizonto comedy, nawe nari yeyongoli fani wa YouTube zineze nja ulo. Ulaba uwe bagamba anti yamba, yamba kupato manya diwoneta agabu yambi nawe kenyini. Mchala Sofi. Hei, abantu basibule, bagamba anti Christmas ya tuusi. Banange ni nesanyu piti divule nari ya mochi wa gonja. Ngafeba Sofi Foundation, tuli basanyufu nnyo. Era nitu eba zanyo, bade final channel, omulimu gwe batukole domu lunji, era banaye nebizonto comedy, okuva ebukoto, tweyanziza tweyanzege. Ne Radio Simba Luvogola, nayo njeyanza kuba nagenda, ne batusondera ku kantu, ne batuwa ku sente, ne tugula akawunga, tweyanziza tweyanzege. Na buli muntu yenna yenna atodde kyalina. Mukama Katonda amugaziize nsawo era mutuwangaalize. Tusiimye nnyo nga ffe basofi tusiimidde ddala. Merry Christmas and a Happy New Year! Merry Christmas and a Happy New Year! Njagala okwebaza. Mwenna mikono muwanike mikono mutumuleeri. Mutumuleeri. Njagala nnyo okwebaza mukyala Evelyn. Abala ba final channel mujamula mchala yuvuli mujamula galubindi muziraba nevaza bizonto comedy nevaza Sofi nevaza Penny Tijan nevaza Roda nevaza Chaisi Sibirwa nevaza omukulu wasajja nevaza Olivia Nakonde na wena ali ku final channel nebizonto comedy okutuwagira noza Christmas etuse tetujja suka wano nakolwa lero tongera wongezi baju kizanto omconnect properties njagala nyo mukuru jangu ya sama zonto jangu buli wembera nawe na chipatana ndio no yabako kuba wali ku kale basiponsa bafu omconnect properties poloti taka nyumba bebokabo ino kubanga ogenda kubali mu kibuga Kampala awo olugudo Kampala road kizimbe Mabirizi Plaza omwaliro gwa musanvu otuukawo bajja kwanjulira enteekateeka zibaine ezenjawulo bwobongo lyeri nansa na todde eno mu kibuga genda o Maso Opportunity Bank ojja kubanga obalaba bulungi omconnect properties beboka mu byettaka poloti. Chetuinzo gamba, Merry Christmas and a Happy New Year kuva ku Bizonto Comedy. The final channel. Way out. Kali. Siba siwongera ko ngalo kati. Kali bana ye. Tujja kulaba bana aba abaleso byambi bo kusoma biti byonna byonna era tujja kudda. Kali. Kali. Ebintu mu bijjo kati bigende tundubaali bino ndikwa.